Olunaku lw’okunyeenya amatabi lwe lumu ku nnaku enkulu ennyo eri abagoberezi ba Kristo okwetooloola ensi yonna nga luno lukuzibwa okujjukira Yesu Kristo eyayingira ekibuga Yerusaalemi mu bitiibwa era ye Sande eteekateeka abagoberezi ba Kristo okuyingira mu nnaku enkulu ez’amazuukira. Mu kusaba kw’okujaguza olunaku luno ku lutikko ya St Paul's Cathedral e Namirembe okukulembeddwamu Dean wa Namirembe Canon Jonathan Tsauzi asabye Abakulisitaayo okukuza olunaku luno mu ngeri eyo eweza ekitiibwa. Kikyeki kukugidde n'oba nga waliwo by'otosobola kwogera newankubadde ng'obiraba newankubadde ng'obitegeera naye nga oli agamba naga nti ebyo tobikola ki? Reverend Samuel Muwonge ono nga yakulira ebyenjiri ku lutikko eno e Namirembe asabye abakulembeze okwezza obuggya mu mitima gyabwe kibayambe okuweereza obulungi wakati mu kusoomoozebwa okuboolekedde. Kumwe mutuuka gye mutuuka muvumbeera mbasabira muleme kuvumbeera ku bya Mukama afaani Yesu n'ebisiyaga bino byotuwulira Katonda abatadde mu ofiisi eddoboozi lyammwe liwulirwe muleme kubeera Abafalisaayo mubiwagira tembiwagira. Okubiriza olukiiko lwa Buganda olukulu Oweekitiibwa Patrick Lwagga Mugumbule naye asinzidde ku lutikko e Namirembe n'asaba Abakulisitaayo okunywerera ennyo ku nnono y'ekkanisa kibayambe okunyweza okukkiriza kwabwe n'okuyita mu kusoomooza okutali kumu. Ibintu byonna mbiwulira ebyogerwa amawanga googera ate agaleeta eddiini ate gekatandisa okubeera amazibu ennyo naye ffe tugamba nti Katonda ye yaleeta ekigambo n'akituleeta mu sosi muntu yakireeta omuntu yakireeta nga Mukama yamutumye ffe tulina okukisigaza tubeere nga tukkiriza mu ekyo kyetumanyi nti kituufu kubanga bw'otunuulira eddiini zino eziri wano mu Uganda okukkiriza kwaffe kulungi era tukwagala buli kiseera. Ku kkanisa ekalangaala mu disitulikiti y'emitiyana Reverend Lutarama Yasofu yakulembeddemu okusaba era mu kubuulira kwe asabye bannabyabufuzi okukozesa ekkubo ery'okuteesa okusinga okudda mu kulwanagana ne wekitasaanidde kiyambeko mu kukuuma emirembe. Honorable MP bwe mubeera eyo muddemu mwetereeze temulwana mwagenda kute temulwana muteese Mukama atulokole muteese muleke kulwana n'ababba nabo bakende Mukama saasira abalokole baleke kola ki kubba. Onasabye abakulembeze okwesonyiwa ebikolwa ebyobubbi naddala mu kiseera kino nga baminisita ba gavumenti ne bannabyabufuzi bali mu kabiga kennyini ak'okubba amabaati g'ekkaramoja. Buli lwentekako tivi okulaba manya nti kati mabaati gegakola ki gegaddako ebyo si byetwetaaga. Mukama atulokole eggwanga lyaffe kubanga sikkirizaganya na nsonga eyo n'ogamba Mukama bati nagasanga gatuusa awaka ani yagaleeta. Okusaba kuno kwetabiddwako n'omubaka omukyalo wa mitiyana Joyce Baagala Ntwatwa owabuvuma Susan Mugabi Bishop William Tomusange n'abakulembeze abalala mu disitulikiti y'emu eno ey'emitiyana. Abantu basaliddwa abamu babalaaye naye nga ekibi ababikola beo betwagamba okulembera abantu kakati omulembe guno gwononese nnyo. Baagala asinzidde ku mukolo guno neyeemulugunya ku gavumenti ya NRM etakyalina nsonyi olw'obuli bw'enguzi okutyoboola eddembe ly'obuntu n'ebirala ebimalako abantu eddembe lyabwe nga kino kiddiridde poliisi okukozesa amaanyi agasukkiridde n'egumbulula olukungaana baagala ne bakulembeze banne lwe baategeka mu kujaguza olunaku lw'abakyala mu disitulikiti ey'emitiyana ssabbiiti eno. Bantu baffe ebintu bye tubagamba tetubibagambisa bukyayi tubagamba kubanga gavumenti eremereddwa gavumenti eriko DPC asobola okuba omubaka wa parliament tia gas kubanga akoze omukolo gwalina okukola ebeera eremereddwa mukirize mukyeteekemu mukirowoozeeko tusobole okukyusa. Bo abakkiriza beeyiye ku kitebe ky'obusumba bw'ekyamusisi Church of Uganda nga bajaguza olunaku olw'okunyeenya amatabi nga bavubuka be Busimbi ab'ekibiina kya All Saints be bakulembeddemu okusaba kuno. Wabaddewo n'omulimu ogw'okusonda ensimbi ez'okuzimba ennyumba ey'obusumba bw'ekyamusisi era ssaabadinkoni wa Busimbi Church of Uganda Venerable Frederick Kironde yakulembeddemu omulimu guno. Okusaba kwetabiddwako
amyoka sentebu ekibiina kya NRM mu Buganda Godfrey Chiwanda Subi ngona ategezeza ngabo wagenda okubaawo enteekateeka ez'okutumbula ebyobulimi mu kitundu kino. Twagala kubagamba Bugambi kukola wabula twagala okubanga bakola smart nga bakola kitono none sadye nti bakoowa nnyo nebe nga bakola kitono naye nga bafuna mu kinene. Mu mbeera y'emu Ssaabadinkoni wa Lugazi Kanoni Edward Balamaze Kironde asinzidde ku kanisa ya St. Philips Enamengo nafalasira abantu ba Katonda okusitula maloboozi mwebe biweesa Katonda ekitiibwa. Kitegeeza lokola ozala kitegeeza tuwonye ozala kitegeeza jangu mukama waffe tukulinze ekitiibwa kyo okubeera mwoko etutumulyo lituyimuse lituzeemu abantu. Ono era alaze obwennyamivu olw'obulyake n'obukumpanya obulumbye n'abamu ku baweereza. Atebo abatu.